Ampuliriza era andaba ku mukutu ogwa Point Media UG nkwaniriza nnyo nkusaba nti agenda maaso oberenga osubscribinga okomentinga olikinga ate gwe amaze okuba nti nokola ebintu ebyo omulimu gw'okola gw'amaanyi wabula teweerabira nti kikulu nnyo okuba nti ogenda mu comment section otubulire endowooza yo ekisookera ddala ku mukutu ogwa Point Media UG ekyokubiri ku ndowooza yo kwejo emiramwa egy'enjawulo gye tugezaako okulaba nti tukuweereza era abantu eby'enjawulo bye bagezaako okulaba nti batuwa naddala mu kisaawe eky'ebyobufuzi tulaba ebintu bingi nnyo ebiri mu kugenda mu maaso mu palamenti y'eggwanga erya Uganda mu kibiina ekya National Resistance Movement mu kibiina ekya NUP awamu n'ekibiina ekya FDC ne mu bibiina ebirala byonna naddala nga tubuzaayo omwaka nga gumu n'ekitundu okulaba nti tutuuka mu kalulu k'omwaka gwa 2026 kakati no mukaweefube oyo yennyini ekibiina ekya National Unity Platform ekikulemberwamu Robert Kyagulanyi Ssentamu nabo bali mu nteekateeka okulaba nti bongeera ddala okunyweza emirandira gyabwe okuviira ddala wansi mu bawagizi baabwe nga mu ekyo bayitira mu countrywide tours bazze nga bakola nga kati eno gye bagenda okuba nti nno baddamu erabika okuba nti nno yegenda okubeera countrywide tour ey'okusatu kakati nno njaga kujjukiza nti mwaka gwa 2023 omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu awamu n'abakulembeze abalala mu kibiina basobola okutambula mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga wabula ne balemesebwa era nga ku mulundi ogwo gwasooka abalemesebwa poliisi nga bagamba nti baali tebasobola kukkirizibwa kuyita mu Central Region mu bitundu ebya Kampala Mukono awamu n'ebitundu ebyetooloddewo olw'ensonga nti baali bajja kusannyalaza bizinensi z'abantu awamu n'okutataaganya traffic mu makubo kakati no okakananga baneeno bateekeddwako ekkomo wabula omwezi nga gumu emabega Robert Kyagulanyi Ssentamu awamu ne ttiimu ye basobola okuba nti naate baddamu countrywide tour phase ey'okubiri era nga ku mulundi guno bagezaako okugenda mu bitundu eby'obusoga newankubadde mu Kamuli balemesebwa okuba nti nno bayingirayo Palisa ne balemesebwa Bugiri ne balemesebwa okugendayo abagenda mu bitundu eby'emukono Masaka wabula ate mu bitundu eby'emasaka era nayo poliisi ne bateekako ekkomo oluvannyuma okuba nti nno waliwo akabenje akagwawo akafiiramu kumpi abantu abawerera ddala basatu bwe baali bagenda mu bitundu by'e Masaka kakati nno mu nteekateeka zino eno ab'ekibiina kya National Unity Platform bagezezzaako okugoberera poliisi kikyeyagala era bakayitibwa guno gubadde mulundi gwa kubiri nga bagenda ku poliisi ku nsonga y'emu eno eya countrywide tour omulundi ogwasooka era leader of opposition Right Honorable Joel Ssenyonyi nga kuliko ne Secretary General Lewis Rubongoya ku mulundi ogwo kwaliko ne mu Nabusiro East omubaka Medad Rubega Segona bagenda ku poliisi Naguru ne basobola okwogerezeganya nabo ku biki bye baali baagala babeerenga bakola poliisi yavaayo nebawa biki bye bagenda mu maaso okuba nti bagoberwe babanga ddala kituufu baagala okweyongerayo ku countrywide tour yaabwe wabula ate oluvannyuma lw'akabenje ako ate poliisi nebateekako ekkomo kakati nno gye buvuddeko Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti w'ekibiina yalangiridde nti countrywide tour phase ey'okusatu egenda kuba ate esimbula wabula ate era poliisi yasobodde okuba nti nno esooka okubayita okwogerezeganyaamu butya abakulu baneeno bwe balina okutambula era nja kusaba nsooke nkuwe akatambi kaneeno aka Joel Ssenyonyi leader of opposition ng'agenda maaso n'okunnyonnyola biki ebibadde mu lutuula lwabwe ne poliisi Naguru ate n'oluvannyuma tulyoke tukomewo okugenda maaso nga twekenneenya ensonga zino. All right, so we honored a meeting at the police headquarters. They did invite us for a meeting after we wrote notifying them about our next phase of the countrywide tour. You remember we were meant to start this very week, but when they wrote asking us to meet them on Thursday, we said no problem, we can pause a little bit, meet with them, engage, and we establish what concerns there are and so forth. That meeting has happened, and on our end, we want to keep showing that we are civil. They sometimes think we don't want anything to do with the law, that kind of thing. That's not who we are. That's why whenever they invite us, we say, all right, we shall come, engage with you, see what we can agree upon, see what we may not agree upon. Some of the concerns that they have raised, of course, we did see the accident that happened after we had gone ahead. We also learned of the accident so that we are coming to join us. Accidents do happen. It's very unfortunate. We did commiserate with the bereaved families. We established who these people were, connected with the families, and so on. On
their part as police, they seemed to want to hold us as leaders accountable. We told them that that cannot happen, because when we go out there, we'll be joined by many different people. Yes, people who love us, our supporters, and so on. You cannot expect us to do the job of police, and now we judge, we determine traffic flow and all of that, different people that come and join us and so on. That cannot happen. Our commitment, which we have made, is the people that we get to move with, we have always briefed them. When you, the media, are present, we shall continuously brief them how we need to operate, be disciplined on the road, not to cause any confusion and so on. That we have committed to do, because we have been doing it, we shall continue to do it. But once we are out there, we cannot now control everybody that comes around. And that's why we notified police, be present, not to beat people up or whatever the case might be, but to guide the traffic flow and all of that. Because we want our activities to keep happening. We don't want any skirmishes or any such incidents. They have been concerned about the people that we move with, you know, that there are too many cars and so on and so forth for the borders. Again, we cannot entirely determine who we get to move with. Yeah, we can determine a specific number of us leaders that we get to move and leave Kabule. But along the way, many different people come and join us for different reasons. You know, some are supporters, some we hear this one wants to run for this position, whatever the case might be. We cannot determine all of that. It's not within our control. All right, so we have said we shall leave Kabule with a couple of cars, couple of leaders, and so on, and we get to move. But people that join us along the way, we cannot determine that, because they kept saying now you should, you know, make sure many cars don't join you even as you leave Kabule. We said, but number one, we are several leaders, each of us with our own means of transport, so we have got to move. But number two, several other people get to join us along the way. That's not a determination that we can make. And we cannot be responsible for everybody that gets to join us, because gwe ali ku Point Media UG ojja kukyetegereza nti ebbanga lyonna tubadde tubajjukiza ezimu ku nsonga oba ebintu ebibadde nga bibeerawo, naddala nga ekibiina kya National Unity Platform kirina activity gye kiteeseteese. Kakati nno nga bo ab'ekibiina kya NUP ebbanga lyonna babadde nga banenya poliisi okuteekawo akavuyo, okukyankalanya enkuŋŋaana zaabwe oba activity yonna gye baba bateeseteese okulaba nti bagitwalira ddala maaso. Wabula ate ku mulundi guno eno atwalabye nga naddala mu countrywide tour ey'okubiri, phase ey'okubiri, bagezaako okulaba nti bagoberera biki poliisi oba oliawo bye yandyegadde babeere nga bayitamu. Ate era ne poliisi negezaako okukola ebyo ab'ekibiina kya National Unity Platform oba oliawo bye baali bagisabye. Wabula ate nga tulina okuba tino twogera ku nsonga ez'omulundi guno era ze tuwulidde mu katambi Right Honorable Joel Ssenyonyi ng'agenda maaso okwogerako ku mulundi guli eri nga Secretary General w'ekibiina kya NUP omukulu David Lewis Rubongoya asinza ku mikutu gye emitimbagano yavaayo n'ategeeza ebiki bye basobola okwogerako ne poliisi bwe baba nga dda kituufu bagenda kugenda maaso n'okukola enkuŋŋaana zaabwe, okukola country wide tour zaabwe mu bitundu ebyenjawulo mu ggwanga. Ekisookera ddala Secretary General David Lewis Rubongoya yavaayo n'ayogera ebimu ku ebyo byagamba nti bye bakkiriziganya ne poliisi, era byagamba nti bo ng'ab'ekibiina kya NUP tebabirinaako buzibu yadde n'omulundi n'ogumu. Ekisookera ddala agamba nti bategeeragana nti NUP ng'ekibiina balina okutegeezaako poliisi ekifo we bagenda okukolera enkuŋŋaana zaabwe, puroguramu yaabwe wegenda okutambula, era obudde enteekateeka zaabwe mwe bateekerateekera okuzikolera. Secretary General Lewis Rubongoya agamba nti ekyo bakkiriziganya nakyo ne poliisi. Ekyokubiri nti balina okuleeta obujulizi obulaga nti mu kifo kye bagenda okukoleramu bannannyini kifo ekyo babawadde olukisa okuba nti nno bakolerawo enkuŋŋaana zaabwe. Ekyokusatu balina okulaga nti waliwo enteekateeka ez'ebyokwerinda awamu ne medical facilities eziteekeddwawo mu bitundu ebyenjawulo bye bagenda okukola enkuŋŋaana oba oliawo ne bagenda okuyitira, nga ebyo byonna balaga obujulizi obwo eri poliisi. Ate ensonga ey'okuna nti walina okubeerawo omuntu agenda okukwanaganya enjuyi zombi
oludda olw'ekibiina kya NUP awamu n'oludda olwa poliisi ye Uganda nga basigala boogerezeganya okulaba butya ensonga bwe zigenda maaso. Ate era walina okubaawo omuntu agenda okwasaganya ebyokwerinda nga ono ava mu kibiina ekya National Unity Platform ng'akolagana ne ba RPCs awamu ne DPCs ab'ebitundu ab'enjawulo. Wabula ensonga ebbiri ku mulundi guli Lewis Rubongoya yavayo n'ategeeza nti tebakwatagana era tebakkiriziganya nazo, kyekyokuba nti nno NUP erina okulaga omuwendo gw'abantu bejja okusobola okubeera nabo. Era nga Lewis Rubongoya yeemulugunya nti poliisi esuubira etya ekibiina ky'ebyobufuzi nga bagenda kutambula abantu abamu babeegattirako mu kkubo, abalala babasangayo, abalala batambula nayo, babasuubira batya okumanya omuwendo gw'abantu omutuufu ogugenda okubeera ku nteeketeeka zaabwe oba ku nkuŋŋaana zaabwe. Ekintu ekyokubiri nti mu bitundu ebyenjawulo bwe bagendanga okuba nti nno bateeka enkuŋŋaana zaabwe biina kubeera nga biri enclosed, nga oba oliawo bizimbe oba town hall oba city hall ey'ekifo mwe bagenda okuŋŋaanyiriza. Lewis Rubongoya n'ategeeza nti ekyo si kyawenkanya okusinziira nti nno tulabye abo abali mu kazannyo k'ebyobufuzi, abyebondo by'ebyobufuzi awamu n'ebibiina by'ebyobufuzi nga bitambula freely nga tebisumbuwanyizibwa era nga biweereddwa buweebwa security egenda maaso n'okubikuuma. Era nga ye Secretary General omukulu David Lewis Rubongoya yali ategeeza nti poliisi ekyo kye yali ekola oba oliawo kyali tekisaanidde kuba nti nno ate oba oliawo kyogerwa nako. Kakati nno abagendera dda maaso ne bagenda emukono awamu ne mu bitundu eby'e Masaka, wabula nga bwe nkutegeezezza balemesebwa okugenda mu bitundu eby'Emityana. Wabula ate olunaku olwaleero Lewis Rubongoya Secretary General, yes, Lewis Rubongoya Secretary General, Leader of Opposition omukulu Joel Ssenyonyi, Deputy President ow'ekibiina kya NUP omukulu Dr. Lena Zedriga awamu n'omu ku bannamateeka ng'ono akwasaganya mu nsonga za diaspora munnamateeka Saasi Marvin basobodde okubeera ku ttiimu egenda ku poliisi enaggulu okuba nti nno boogerezeganya kuzimu ku nsonga zibagala bebaire nga zitambula bukwakku. Kakati nno mu kusookera ddala okusinziira ku ebyo ebito ebyogeddwa omukulu Leader of Opposition ategeezezza nti okusinziira ku poliisi biki bye bagambe egamba nti bo be bavunaanyizibwa ku accident eyagwawo omwezi oguwedde we baali bagenda mu bitundu by'e Masaka. Kakati okusinziira ku narration eyaliwo era okusinziira ku bubaka bwe twafunako okuva mu bannakibiina Honorable Kenyini Leader of Opposition yatutegeeza nti bo kye baamanyako accident eyo yagenda okubeerawo nga bo convoy yaabwe ey'ekibiina kya NUP emaliriza okuyitawo. Wabula oluvannyuma lw'okukimanyako bafuba okulaba nti bamanya baani ab'eŋŋanda zaabo abagenzi era ne bagenda maaso n'okubasaasira era ne bayimiriza ne country wide tour yaabwe gye baali bategese okuba nti nno bongerayo okugenda mu bitundu by'Emityana. Wabula ate yo poliisi baateekawo bafulumya n'ekiwandiiko ekigaana bannakibiina kya NUP okweyongerayo era nga bategeeza nti singa kabajjuutuka ne bagenda maaso n'okugenda Emityana bajja kuba ate bakifuna mu ngeri mbi nnyo. Kakati nno Leader of Opposition ategeezezza nti newankubadde poliisi eyagala bo be baba bavunaanyizibwa ku kabenje ako, yagamba nti ebintu nga bino bibeerawo era okusinziira ku ekyo bo kye baafuna bakitegeera nti akabenje ako kabeerawo nga bo convoy yaabwe emaliriza okuyitawo, so si nga poliisi weyagala okukiraga nti emmotoka ez'abakulembeze b'ekibiina kya NUP abaali mu convoy ne Robert Kyagulanyi Ssentamu oba oliawo ze zaatomera era ne zikola akabenje. Ensonga endala Ssenyonyi atutegeezezza nti poliisi eyagala babeere nga bakontrolinga abantu ababe bagenda okutambula nabo. Ensonga nneeno ereetise ebibuuzo bingi nnyo era abamu ku abo abali ku ludda oluvuganya abali ku ludda olwa NRM awamu n'abo ba political analysts beebuuza nti oba omuwendo gw'abantu ogubeera ku nkuŋŋaana za Kyagulanyi guli organic. Kwegamba rale okubeera organic kitegeeza nti abantu kyeyagalire beesombodde yonna yonna gye bavudde ne beegatta ku convoy
oba ne babeera mu kifo awagenda okuba nti no wakuŋŋaanira enkuŋŋaana zino eno ez'ekibiina kya National Unity Platform. Era abamu ku bo balowooza nti oba oli awo Kyagulanyi awamu n'abantu be basasula abamu ku babbooda abo ababeera batambula nabo. Era twalabako n'omukulu Abedi Bwanika gye buvuddeko oluvannyuma lwa Kyagulanyi ne ttiimu ye okuva e Masaka omwezi guli ng'ategeeza nti lwaki Kyagulanyi asitula abantu okuva mu Kampala n'abatwala e Masaka, kubanga kyandibadde kyangu nnyo okwogera nabo nga bali Kampala ate najja e Masaka n'alaba kiki ekiriyo. Ebyo nno yabyogera omukulu Abedi Bwanika. Jjukira nti no waliwo oluwonko oba kyoyinza okuyita embiranye eri wakati w'enkambi ya Mathias Mpuuga awamu n'obukulembeze obw'ekibiina kya National Unity Platform. Kakati nga tukomyewo ku nsonga zino, Joel Ssenyonyi agamba nti poliisi kyemugambye ekisookera ddala tekisoboka, kubanga bo kye basobola okukontrolinga okusookera ddala bagezaako okubriefinga abantu tiimu gye baba bagenda okutambula nayo, era nga tiimu eyo kwe kuli ba bodyguard ba Robert Kyagulanyi Ssentamu, kuliko abavubuka abalala ba foot soldier be batera okutambula nabo, wabula ate kasita bava e Makerere Kavule ne bafuluma gate abantu abalala bonna abayinza okwagala okubeegattako. Ye nga Ssenyonyi agamba nti tebasobola kuba controllinga era baba tebakyalina kyakukola, wabula mulimu gwa poliisi okugezaako okulaba nti abantu abo bagoberera enkola y'enguudo era okufuba okulaba nti bateekawo emirembe, so si kukola kavuyo nga poliisi bwe zengeekola mu nkuŋŋaana ez'enjawulo ez'ekibiina kino ekya National Unity Platform. Kakati nno katulindire tulabe butya enkuŋŋaana zino eno bwe zigenda okugenda mu maaso, wabula nga nzize nkutegeeza nti enkuŋŋaana z'ekibiina kya NUP ebiseera ebisinga poliisi emanyi okuzirinnyamu eggere oba oliawo ne beekyusa n'okwekyusa. We bali bagenda mu bitundu by'emukono, poliisi yabakkiriza okuyita mu makkati mu senta ey'emukono, wabula ate ku lunaku olw'okutambula ne balemesebwa era okakana nga bayise mu kyalo okulaba nti n'ekifo kye baali bateeseteese nakyo tebasobola kuba nti nno bakituukamu. Ate era n'eyo we baali bagenda mu bitundu eby'ekamuli, poliisi yabakomya ku booda wakati w'ensalosalo za Iganga ne Kamuli ne balemesa okuba nti nno bayingira ekamuli okugenda maaso n'okukola ebyo byonna bye baali bateeseteese okulaba nti bakola. Ngenda kuba nkomaana eno, wabula nkwebaza nnyo gwe nawe nakyekuumidde ku mukutu ogwa Point Media UG. Omulimu gw'okola gw'amaanyi nnyo nyini ddala gwe gwatweyunzeko omwezi guno eno, omwezi ogw'omusanvu gwatweyunzeko omwezi oguwedde oba omwaka nga gutandika. Nja kusaba mu buwombeefu obw'ekitalo nti subscribinga, teekako notification bell eyo omugaso gwayo ejja kuba ekukkirizisa era nga bakuweereza obubaka obukulaga nti Point Media UG etaddeyo obubaka era nga ono yayogedde ku nsonga eno. Ofuba okulaba nga tolekebwa mabega mu kiseera kyekimu, likinga, sharinga video abadde tanakuba nti nafuna obubaka buno bubeere nga bumutuukirako ddala bulungi nnyo. Mu kiseera kyekimu genda mu comment section atubulire ki kyolowooza ku nsonga zino ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda, ebiri naddala ebyo mu kisaawe eky'ebyobufuzi ebiri mu kugenda mu maaso mu bibiina eby'enjawulo, awamu otubulire n'okutubulira mu comment section ki kyolowooza ku mpeereza yaffe wano ku mukutu ogwa Point Media UG. Mama Kevin nkutumiddeko awamu nammwe abasobodde okutambula naffe okuviira ddala eri gye twatandikira. Mubeere bulungi era mweraba.